Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wabenzikiriza endala mbabuuzizaako nnyo mikwano. Mwebale kwagala Shufada Hustler. Guys, big up. Mujibale gye mutuusaako engalo. Wallah, team diaspora, big up. I salute you a lot. Wallah, simanyi na kumanya naye nga mwebale kuba baami bakozi, mwebale kubeera bakyala bakozi. Musigale nga mulemerako tuyina okutuuka ku buwanguzi. Buli omu alina otuukiriza ebirooto bye inshallah. Ate mu kisiibo kino ya Rabbi mbasukumidde essaala wa naye ng'olunaku olwaleero ba mikwano nzizeeyo n'akapya. Obubaka buno bujjidde mu kayimba, mugenda kuba mukawuliriza mu maaso awo, naye ng'eno message egenda kwoyo yenna ng'oli ku mulimo w'oli mu butuufu ng'owulira okwoye ng'ogamba kaŋŋende Uganda ntuule, obeera mukyala nti omwami annankolerera. Mukwano, ebintu byakyukamu kati. Sigala ku mulimo gwo, topowa, sigala ng'olemerako. Saba nnyo Allah akutaasa embeera ebeetuusewo ye kwekyayisiza omulimo. Ng'olina mukwano gwo ng'ali eyo, ali Uganda ye nga tayagala kukola, tayagala kumanya, mugambe nno ensi tejja mugondera. Ensi tejja mugondera. Era omumpeere bunene obubaka obuli mu kano akayimba. Bwe kiyisiza obubi onansonyiwa mukwano, naye ng'eno message yenyumidde ne ngamba kangisharingeko wamu nammwe kuba nze mbaagala bannange. Njagala tukyuse obulamu bwaffe, tuve ku ddaala erisooka tugende ku lyokubiri, tuve ku lyokubiri tusenvule paka ng'oli atuukiriza ebirooto bye ng'afunye buli kyayagala. Mukitegeera kayimba kaako. Ng'oyagala okuba bulungi todda mu byaddoyi, ebintu by'okufuna byetaaga mukamaanyi kanyakola, gasiga mubiri gokka wabula n'obwongo nga butuuyanye. Abo boolaba beeresa bingi n'okulya bulungi n'okwebaka, ge masanyu ge balimu kati kye kibayisa abagagga. Okutuuyana kw'obwongo kosa omubiri z'ensimbi. Wakozesa ekimu ojja kufuna ekitono, kozesa byombi ofuna ekiwera nga tofuddeeyo ku kiki ky'okola kasita kiba nga kivaamu lupiya. Obulamu bw'okukyuka kutuuyana bwongo kosa omubiri, ekyo kye kibayisa abagagga wabula tebazironda ku kkubo. Oyo bw'akulaba okola akuteeramu omukono, osaba Mungu omukisa gukuteere wakeera okwebaka. Ekibuga kiri bbize buli lunaku, ne mukyalo tolinaayo mulimo, obuzannyese eno kikyekkoledde naye gw'ogiyambiddewa. Ne buziba n'oteega gye banywera abagagga bawumuddemu, n'otanula okubasaba ensimbi olaba gwazisaba tozirina. Tolina ky'otundowooza musolo mungi wadde ky'ogulowooza bwe baseera. Ne Uganda yakyusa bangi tukola gye tutaasoma. Gwalinda gwe wasoma naawe kusese ojja kulekwa mu mayiro nnyingi. N'abatunda omubiri diguli bazireka waka ne beeyuna akatale ow'omukono ogumwanoonya kyakolabeko bulungi. Gw'olina maaso n'emikono n'amagulu n'amaanyi lwaki tokola? Obulamu bw'okukyuka kutuuyana bwongo kosa omubiri, ekyo kye kibayisa abagagga wabula tebazironda ku kkubo. Oyo bw'akulaba okola akuteeramu omukono, osaba Mungu omukisa gukuteere wakeera okwebaka. Osaba Mungu omukisa, osaba Mungu omukisa buli lunaku. Ng'oyagala okuba bulungi todda mu byaddoyi, ebintu by'okufuna byetaaga mukamaanyi kanyakola, gasiga mubiri gokka wabula n'obwongo nga butuuyanye. Abo boolaba beeresa bingi n'okulya bulungi n'okwebaka, ge masanyu ge balimu kati kye kibayisa abagagga. Okutuuyana kw'obwongo kosa omubiri z'ensimbi. Wakozesa ekimu ojja kufuna ekitono, kozesa byombi ofuna ekiwera nga tofuddeeyo ku kiki ky'okola kasita kiba nga kivaamu lupiya.
obulamu bw'okukyuka kutuuya na bwongo kusa omubiri ekyo kye kibayisa abagagga wabula tebazironda ku kkubo oyo bw'akulaba okola akuteeramu omukono osaba Mungu omukisa gukuteerewako era okwebaka ekibuga kiri bize buli lunaku ne mukyalo tolinaayo mulimo obuzannyese eno kikyekkoledde naye gw'ogiyambiddewa ne buziba n'oteega gye banywera abagagga abawumuddemu n'otanula okubasaba ensimbi olaba gwazisaba tozirina tolina kyotundowooza musolo mungi wadde kyogulowooza bwe baseera na Uganda yakyusa bangi tukola gye tutaasoma gwalinda gwasoma naawe kusese ojja kulekwa mu mayiro nnyingi n'abatunda omubiri diguli bazireka waka ne beeyuna akatale ow'omukono ogumwanoonya kyakolabeko obulungi gw'olina amaaso n'emikono n'amagulu n'amaanyi lwaki tokola obulamu bw'okukyuka kutuuya na bwongo kusa omubiri ekyo kye kibayisa abagagga wabula tebazironda ku kkubo oyo bw'akulaba okola akuteeramu omukono osaba Mungu omukisa gukuteerewako era okwebaka osaba Mungu omukisa buli lunaku